Abazirwanako abasukka mu 1200 okwetooloola Uganda bawanda muliro bagamba nti bagenda kutambuza bigere bagende ku faamu eya President Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa nga baagala balaga omuntu gwe yawe ensimbi zaabwe ez'okwekulaakulanya ne zibuzibwawo. Bakao na obano bagamba nti mu mwaka 2017 President Yoweri Museven yabasuubiza okubawa ensimbi beekulaakulanye kyokka waayita ekiseera kitono ddala Jenosali Musale Kalebu akandwa naho n'abagulira ettaka balikolereko ekapeeka naye nga tebalina nsimbi zibasobozesa kulimirayo. Nyini ntebe wabazirwanako mu kibiina kyabwe ekyazi kusooka veteran group John Mugisha agambye nti bakooye embeera embi ng'ate bawaayo ebintu byabwe mu lutalo olwaleeta gavumenti mu buyinza ate ne batasiimwa. Mugisha ne bannabalala bangi beevuma abamu ku banene President Yoweri Museven be yawa obuvunaanyizibwa okukwasaganya ensonga z'abaazirwanako kyokka ne basalawo ate okubabuzaabuzanga. Twagezaako okwekalakaasa ku palamenti ndowooza mwatuwulira tugende wankulu kuku ekiremerako gambale emyaka ng'esatu naye ensonga zaffe salimusali n'azitwala n'abeera ng'atubudaabudaawo n'abaako kyatuwaako ekitonotono okutuuka kati tekiina kyetwatuuseeko wano. Lady Yochabasa wegezezaako okutuukirira minister avunaanyizibwa kubaazirwanako n'amagana Mukanyantole Bright lwa mirama simuze zimanyiddwa zibadde tezikwatibwa. Abakulembeze b'ekibiina kya UNATU ekitaba abasomesa bavuddemu omwasi ku nsonga eyabaviirako okupondooka ne bayimirizaako ediimo bagambye nti gavumenti yabasibako ogw'obuyeekera nti baali bamaliridde okumaamulako gavumenti ya President Yoweri Museven. Omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi yabirina. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'olusoma lwa ttaamu ey'okubiri omwaka guno abasomesa abeegatta mu kibiina kyabwe ekya UNATU ku mutendera ogwa primary awamu nabo abasekendo basomesa amasomo aga arts bayingira mu kedimo era ebyenjigiriza ne bisanyalala nnyo mu ggwanga eno Uganda nga baali bawakanya enteekateeka ya gavumenti ey'okwongeza bannaabwe bakola omulimu gwe gumu abasansezi obutimbe bw'ensimbi nga bo balekeddwa ttale. Omuwanika w'ekibiina kino ekyayona tuwona mu ggwanga Sali John asinzidde mu kibuga kyotera ku mukolo mwami muyimba Steven kwebaliza Katonda olw'okumusimattusa akabenje emmotoka ye ennene gyavuga eya gavumenti ya disitulikiti ekyotera bwe yamusimattuka ne yeesolesa mu nnyanja kijja ne balola n'akomba ku busungwa wa lumbe nga kigamba nti nga kitegeezebwa nti ku luno kyavudde avaayo neebaza Katonda olw'okumusimattusa akabenje kano. Sali John agambye nti ebbanga lye baamala nga bali mu keekalakaasi oba mu keediimo baafuna amasimu mangi agaali gabatiisatiisa nga n'ekikulu mu kyo abakulya gavumenti baagamba nti baali bafuuse bayeekera bennyini nga baali bagenda kugulwako emisango egy'okuseketera gavumenti n'okwagala okugijja mu buyinza. Omusango gw'obuki? Ogw'obuyeekera. Era oyo gwe mwalabanga ku TV Virubat Baguma baagamba ayagala na kwesimbawo ku bwa pulezidenti 2026 ne babateekako ne batuteekako nti tufuna n'obuyambi okuva ebweru obw'okugyako gavumenti olwa puresha eyo akakiiko ka waggulu ne kasalawo kayimiriza okukola ki okwekala era abasomesa ne bagenda ku ki ku ssomero gye bali. Wabula Sali John era asinzidde ono n'agamba kyandibadde kyabuvunaanyizibwa nnyo abantu bonna abakola emirimu egy'obuweereza babeere nga bafuna omusaala kyenkanyi era nga kino kiwagiddwa ne Central District ekyotera Patrick Kinsekulo ng'agamba nti nabo bennyini abakolera mu nteekateeka eya gavumenti ez'ebitundu n'obwe bw'obusimbi butinyi nnyo nga nabwe kitebaliwamu n'abasomesa mu nteekateeka ey'okwagala abakozi bonna abakolera gavumenti okwongezebwa ku nsimbi. Ku CBS FM Radio y'obujajja, nze Sozi Sekimpi Lwazi, kyotera. Abakugu mu by'obulimi n'obulunzi balabudde nti embeera w'etuuse omulunzi wa Uganda ateekeddwa okuba omugerengetanye ennyo okuliisa ebisolo n'ebinyonyi olw'emmere y'ebisolo efuuse eyakaweereege. Kaakano abakugu bawadde abalunzi amagezi nti obwanga balina kubolekeza kulunda biwuka nti kubanga ebisolo biwoomerwa nnyo ebiwuka bino era bisobola okufuuka emmere yaabyo. Kabiito Dennis omukugu mu by'obulimi era nga yakulira ekibiina ekitaba abalimi abavubuka mu Uganda ekya Uganda
Yanga Farmers Federation Uganda agambye nti bakizudde nti obulimi n'obulunzi bwetaaga okugatta mu science ne teknolojia mu kiseera kino ng'emmere y'ebisolo ya buseere. Kabita agambye teknoloji y'okulunda ebiwuka agezeseddwako mu nsi ez'enjawulo era n'abakolera ng'era abakugu baakizuula dda nti ebiwuka ebyo ebirungo eby'omugaso ebibirimu ebisolo bibyetaaga nnyo. Mu mawulire ag'ebyemizannyo amatendekero g'abasawo n'abazaalisa anage gayiseemu okukiikirira ebbendo bende ery'e Masaka mu mpaka z'emizannyo ez'amatendekero g'abasawo n'abazaalisa eza Uganda yonna ezinaabaawo nga 28 ogw'omunaana ku ttendekero erya Fort Portal College of Health Science e Kabalole. Ettendekero lya Kyetume School of Nursing and Midwifery mu disitulikiti y'e Rwengo lye lyasitukidde mu kikopo eky'ebbendo bende ery'e Masaka ng'amatendekero agaasusse mu 10 geegeetabye mu mpaka zino nga zaabumbujjidde kisawe cha Mutesa the First Royal University ne kitovu St. Kizito Technical gattako ekya saza ground. Emizannyo egyazannyiddwa kwabaddeko okudduka, okubuuka, omupiira ogw'abakyala wamu n'ogw'abalenzi, volleyball, okukasuka obuzito, okuzannya ludo, chesi n'emirala. Amatendekero amalala agayiseewo kuliko Masaka Comprehensive School of Nursing and Midwifery, St. Lawrence Villa Maria School of Nursing ne Kalungi School of Nursing. Ate ya abaddo mutendesi wa kirabu y'omupiira ya Kiyinda Boys Emityana Bastu Bashir semu yaba avudde mu kirabu eyo ya Buganda Region yabadde atendeka n'agenda mu kirabu ya Neke FC ya Big League ng'omumyuka w'omutendesi. Kirabu ya Neke FC Bastu Bashiru semu yaba jagenze mungo umumyuka umutendesi ye nantamego wa Kampala Region yerache Jesu Musibwe okutwalibwa mu Big League. Bastu semu yaba wagende demu National Enterprise Corporation nga amaze banga lya miaka musanvu nga atende Kiyinda Boys Emityana. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Eyali saba minister wa Pakistani Imran Khan polisi erangiridde mu butongole tyeri mu kumunoonyerezaako ng'omukulu ono bamulumiriza nti yasiwuuse empisa n'atanula okutiisatiisa abakulu mu polisi ya Pakistani wamu ne Sige Damuzi. Ku lw'omukaago oluyise Imran Khan yasinzidde mu lukungaana olw'ebyobufuzi n'agugumbula omuduumizi wa polisi Islamabad n'omulamuzi omu omukazi nti olw'okugalira omunene mu kibiina kye awamu n'okumutulugunya ennyo. Imran Khan yali omuzannyi wa kriketi yajibwa kuwa saba minister mwezi ogwokuna. Kigambibwa nti yalabudde abakulu bano bombiriri nti nabo bajja kubakolako ng'ebigambo bino ebikawu ng'omususa poliisi by'esinziddeko okumunoonyerezaako. Kigambibwa nti Imran Khan abakulu mu poliisi bandiragira akwatibwe bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tudingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Basa.